sirabangayo ensi nyangu nnyo ya kutambulamu ng'ensi ya Norway. Gwa mpuliriza, bambi mbadde nkusaba likinga video yenu, sharinga video yenu, commentinga ku video yenu, era mbadde nkusaba osavinge video yenu, jisharingire mikwano gyo gye bawa refusal, taginga mikwano gyo mu comment section, bawulire information yenu, bajja gyetaaga nawe planning okutambula ng'olina akasente katono, ojja kwetaaga ebintu bino byengenda okwogera mu video. Video yenu mbadde nkusaba, gisavinge, beera nayo, giddingane, wuliriza. Jirabe nga bw'ojiraba filimu labo kuva weesoose paka gye komekkerera. Samusa Bode, njagala kutravelinga Norway. I want to travel to Norway. Njagala kye bayita Schengen visa. Buliriza ebigambo byange. Naye nga tetunnaba kugenda ku Schengen visa, mbadde njagala kunnyonnyola ekintu kimu nti bino ba agent tebabyo bagamba. Agent takubikubuulira nti byangu nnyo era osobola obyekolerako. N'ekirala, gwe ayagala assistance ya visa, ojja kuba ngamba Musa Bode nti njagala assistance ya visa eno, njja kuba nkubuulira engeri gy'osobola okukwata ekkubo okugenda n'obikola n'osubmitinga document zo gwe weka weka. Ensi ya Norway eri mu Schengen area, era ensi ya Norway osobolera ddala era kisobokera ddala okufuna visa yaayo, tetwala na bbanga ddene, yetu etwala ennaku 15 zokka okuprocessingibwa okuggyako nga document zo tezi submitinze mu in full, ejja kutwala ennaku ezitasukka 45 bajja kuwa decision. Lwaki nkugamba nti gw'osobola obyekolerako? Ensi ya Norway tekkiriza bantu bonna kukwata kkubo kusubmitinga oba kusabira muntu visa on their behalf. Ky'ova olaba nti abantu abamu baba wa rejection ne refusal kubanga baagala gwe wennyini gw'oba weesabira visa kye baagala. Kati gwe ayagala okukwata ekkubo genda, olina okiteeka mu nkola, era balina kye bayita powers of attorney. Powers of attorney ze zikola zitya? Ezo powers of attorney obalina form website yaabwe gy'odownloadinga n'ofiiringa. Singa gwe obeera agency namba nga ddala ddala oli licensed, ng'osobola okwakitinga on behalf, bw'ojja kujjuza form eyo. Naye kati bo baagala omuntu yennyini yaba yesubmitingira visa ye, oba n'okozesa ekitongole kye bayita visa application center ne kikwata ekkubo ne kisubmitingira visa. Ebyo nga tubivuddeko, Samusa Bode, biki bye beetaaga? Ekisooka beetaaga passport yo, beetaaga police clearance, beetaaga national ID yo, beetaaga certified bank statement yo. Certified bank statement kye ki? Certified bank statement ye bank statement gy'oggye mu banka ng'erina ne stampu, era bagikuwa mu form of a physical copy. Babula tebakuwa soft copy, so oba olina okugenda n'oleeta empapula ezo nga zirina stampu ya banka. Bank statement yo baagalako ssente mmeka? Olina okubeera ne bank statement nga y'emyezi esatu. Kiri recommended okuteekayo emyezi esatu, oba osobola ey'omukaaga teekako ey'omukaaga, saba ya mukaaga. Ekiddako, Samusa Bode, singa bamala okukwata ekkubo ne bansaba bank statement yo, ssente mmeka ezirina okubeerako? Singa oyagala okumanya ssente ziberako ku embassy, ku gundi ku website ya embassy ya gundi ya Norway, bagamba nti olina okubeera ne QD oba gye bayita Norwegian currency, njazi convertinga mu Luganda wakati wa 3-5, kati bala nti olina okubeerako ne miliyoni nga 2 zokka ku akawunti buli lunaku lunaamalayo. Samusa Bode, ssente ezo zonna ngenda zikozesa, nedda togenda zikozesa. So bw'osaba visa nga yannaku 6 manya nti obwo bukadde 12, bw'osaba visa yannaku 3 manya nti obwo bukadde 6. So bw'oba osabye ennaku 3 obukadde 6, bw'oba osabye ennaku 7 ng'ogattamu era ng'otayimuzingamu emirundi 2, w'osaba ennaku mwezi mulamba ng'otayimuzingamu emirundi 2, w'osaba myezi 3 ng'otayimuzingamu emirundi 2, ze miliyoni mmeka 2 z'olina okubeera ku bank statement nazo? Samusa Bode, singa banyina miliyoni 10 basobola okumpa visa, ye basobola okuwa visa. Lwaki? Kubanga sente ebbanga ly'ogenda omumalayo lidetamininga sente z'olina okubeera nazo. Ekirala, olina okulaga nti osobola okwesapootinga nga sente ziri miliyoni 2 ozivuddeko, olina okufuna kye bayita accommodation. Kati accommodation bayetaaga proof of accommodation. Ky'oba olina okukola, olina okugenda ku application bagiyita booking.com, n'obookinga application yeyo, no booking, no booking
accommodation job bookings okwate kubo no kola booking inga ya osobola no canceling kiba kitegeza ntubona tukayeri no funa accommodation ya laisi osobola genda ekiddako bakwetagisa okubera ne travel insurance. Travel insurance eyo ekole etya? Travel insurance eyo yegendo kukavalinga ebbanga lyogendo malayo weba naku satu oja kwetaga kadenga kamu obe mitwalo nga 5 zokka. Era travel insurance eyo egenda kubanga ekavalinga Schengen region zonna nti gobo nabo ofunye visa eyo ngesobola okutwala enowo kiba kitegeeza mu Schengen region zonna ng'oyagala ozirambula. Travel insurance ejja kuba ekavalinga Schengen region zonna, so gibalire emitwalo nga 5. Ekisigadde olina okubeera ng'osobola okupresenta wobanga olina emyaka 2 nga mwezi tewetaaga kupresentinga birth certificate teyeetaagisa, naye wobanga oli wansi wa myaka 18 wetaaga birth certificate ne consent okuva ewa maama wo oba ewa kitaawo. Wobanga gw'oli muntu mukulu tewetaaga birth certificate, naye oyinza ogiteekako nga supporting document. Kyekyokka ekirala bank statement yeeyo osobola oteekako supporting document nga bw'olaba mobile money, Airtel oba MTN, just okulaga nti olina ssente ku account zo ez'omu nsi yo. Lwaki kikola bwekityo? Kubanga ssente z'olina mwaka mu nsi yo kizibu nnyo zijjirayo mu nsi endala, so kiraga nti era osobola okudda ewammwe n'oddayo ewaka kubanga ssente ziraga nti olina accounts ziri ewammwe e Uganda. Samu sabode biki bira betaga supporting document nga land title woba ogirina, nga woba olina ebikwatagana ku mulimu, wobanga gwo bakozesa Uganda nga okolera kampani nene bajja kuwa pay slips, salary certificate, nechecha ne personal letter okuva wa employer oba HR wa mmowe ekitundu, abamu mukolera restaurants, abamu mukolera companies nyingi kati ezo bajja babikuwa byonna. Samu sabode ntandikiddewa kyangu nnyo okutandikirawo, jagenda mu comment section oba ojja kujja onnoonyeeko, bambi tandika okunnoonyaako we wali wonna emiwaatwa weegiri, gwe tunula butunuzi kubayo kwennyini nyinako ebintu bingi nnyo ebiri okwo kubayo, onnoonyeeko ojje ku consultation nkunnyonnyole webikola ki bwebikola. Ssente teweetaaga nnyingi kati balamu nti miliyoni ziri oina milioni zinga 10 ku akaunti, obalemu accommodation ew'okugijja nja kuba nkubuulirawo, travel insurance ey'okugijja eya layisi ng'ate kavalinga Schengen ng'ate eri verifiable nawo nja kuba nkubuulirawo, application fee ya euro 9 kati gibalire nga euro 2 ze mitwalo nga 9 balange emitwalo 9 oba wemba sibaze bobi balange emitwalo 9 oba emitwalo nga 5 gajja kugwa era waawo ku application fee buli kimu. Ekisiga ebisigadde byonna byangu nnyo byakufuna. Ekizibu kye kya title deeds ne gundi ne supporting document. Naye supporting document era woba mugezigezi ng'omanyi supporting document ojja genda okwata ekkubo ogende baloya bakuwa ettaka lyo, bakuwa titles ettaka lyo, abamuyina titles ez'ettaka, abamuyina amamotoka, abamuyina ebintu bingi ne businesses. So jangu ku consultation ngenda banku binnyonnyola byonna engeri gy'osobola okubifunamu okusobola okufuna visa ye Norway. Naye nga eno visa nyangu ate Norway eyina embassy e Uganda. Ekirala gw'ayagala okugenda Lithuania kano kankayiseewo, Lithuania ne Iceland embassy ya Norway yevunaanyizibwa ku Iceland ne Lithuanian visas. So wobo applying the Uganda visa application center ejja kukwata dokumenti zo ezisindike e Nairobi bazi processing. Kati visa application center eyo yejja okukwata ekkubo egende processing gundi ezo, naye byonna byonna situation gw'aba agibeeramu olina control of the situation. Mbadde nkusaba osharinge video eno, okomentinge video eno, era mbadde nkusaba ogisaving, mbadde nkusaba ogenda waggulu mu bio section olabe contactinga reaching out to me ombuulire nti Musa Bode mbadde njagala kukola bwenti, sirabangayo nsi nyangu nnyo yakugenda munga Norway. Mukama Katonda abakuume, abasiraamu salaamu alaikum, abalokole Mukama ye yebaziwe. Amin.